mukwano wane chikomera chino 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 kuva wano gegana makanga bwogalaba mundago wano wano ewa Sheikh Sudaisi awo gagenda pake eno mugalaba gachi agenda wano wonne kibangirizaawo paka wana komawo na kati tugenda kuita ku university gemuulire ye Makka eyitibwa Ummul Qura ebasheikh abasomedde Makka gye basomeramu mu bajja wano eyitibwa Ummul Qura tugenda giyitako inshaallah tweyongereyo ku bifo bye tugambye Mina Muzdalifa Arafa mu Arafa abantu bonna abazze mikolo gya hijja bw'atajja mu lusenyi Arafa taba na hijja nabi yagamba alhajju Arafa era wano gavumenti ya Saudi Arabia yateekawo enteekateeka ne bw'oba mulwadde kiwawakiri bakuleetera mu ambyulensi n'ojja obeeremukko osobole okufuna hijja wa amma Mina bahaji babeerayo olunaku olw'omunaana mu mwezi ogwa Dhulhajj era gye basula ne bakeera ku lw'omwenda ne boolekera wa ne boolekera mu Arafa mu lusenyi Arafa mu lusenyi Arafa bavaayo ngenjuba eguddeyo ne bajja Muzdalifa we basulaawo era awo balondawo obuyinja bwe baba bagenda okukomawo Mina bamaa ne bakomawo Mina ku lunaku olwo olw'ekkumi ne bamaa ne bamalawo n'ennaku endala ssatu oba bbiri nga bali Mina bebifo bye tugendamu nabyo twakuwandikira ekitabo kye twatuuma engeri gye tukolamu hijja mu bufunze nakyo twakiwandiika ng'ovudde ku kya Umra twawandikawo n'ekitabo engeri gye tukolamu emikolo gya hijja era muno mulimu okusiriikirira okulala nti bino ebifo gye tulaga kati mu bbaasi okuva Makka we tugize bo bagirangawo ku bigere mu nsozi zino nga tebannazitemaatemamu n'amakubo gano ne bateekamu oluusi ngamiya kwe bagiranga mutuufu embeera yakusiriikirira bojja mu bifo bino kati olaba tugenda ejjidda gye tugenda okufulumira nga tufuluma insha allah olunaku lw'enkyekiro insha allah tugenda ejjidda ejjidda kati mu bbaasi wasaawa emu omwoloka obutono dakiika ngaana naye luli bwe baayogeranga ejjudda ng'eba safaari okuva Makka ogenda ejjidda nga kiyinza okwetaagisa n'olunaku lulamba era mu hadisi Ibuni Abbasi yali ki yali safaari mu biseera ebyo naye kati olaba teri mumanya gamba nti okuva Makka ejjidda safaari naam university eno ya Ummul Qura mugirengede tugiyiseeko everi yeno wano university yeyo eye Makka ino yonna kibangirizi kya university kino eno yonna yonna nga bwogiraba eyo university mugirengere eyo ye university moloka z'abayizi abayizi beevuga ba z'abayizi ez'abasomesa ze bateerawo bugundi yeno university gye mulaba nga bwegenda motoka z'abayizi na yagadde singa madina ne madina tewagira banyo obuwanvu eriyeko ba nenene nayo ekyagenda bagenda kukola extension yayo yeyo ekyeyongerayo ekyeyongerayo
Sheikh Abdul Hakim te yasomera wano. Sheikh Abdul Hakim sechimpi. Allah msansire. Yasomera wano. Teba wanyoba guira. Wa Sheikh Abdul Karim basomera di Madina. Teba guira teba wanyoba wano. Aba guira wano mu Saudi basinga nyo kuba wa okuba we Madina. Kati universities zine ndala zina mbatono batono. E Kasimu, e Dammam, e boye. Naam? Sheikh Musa ibn Muzammil kituf Sheikh Musa Muzammil eh ya somera wano Sheikh Kasim ne ya somera wano Now yongera ke ya Sheikh Mutazindwa kuba kasim eh ngeza mtaje wa banji Tugenda genda yingira muarafa tugenda vamu then bwe tukoma tugenda nga tubalaga ebife biddako biiznillah tugenda kutuka ku lusozi oluyitibwa Jabalu Arrahma abambari amanyi bagambe kyali badde kitufu na nduyita Jabalu Arafa waluli mu senyi ki Arafa ne abantu balukazaako Jabalu Rahma nga bagamba nti okusasira kwa Allah okuba nti eddiini yajjula Yali awo nga nabbi yali ku lusozi olwo. Yali kumpi ku lusozi olwo. Tewaliwo bujulizi nti yali wano wennyini ku jjinja bwe ne bwe nti. Magambi abamu kubaleeta abantu bagenda ne banonooza. Ne bamulaga nti ejjinja eryo liraba yali wano n'ekyo tetulina bujulizi ku kyo. Ku mbeera efaanako bwetyo kyetaaga okwegendereza. Ekirala tewaliwo duwa yonna ya njawulo ng'ozze ku kulambula kuno gy'olina kukolera. Wabula bwe oba ng'osabye okusaba okwawamu. Allah kukomyawo ng'oli mu Arafa ng'oli mu mikolo insha Allah naye edduwa ya Arafa erije tumanyi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir esomibwa ku lunaku olwo olw'omwenda namuwadde erimuko ebigambo mu layini ya hadithi naye abamukuba na hadithi bagisitula amakubu gaayo ezikiri eyo ku lunaku lwa Arafa hadithi erimuko ebigambo eriba na hadithi abanene naye abamu bagikkiriza esomebwa ku lunaku olwo olw'omwenda mu Arafa n'ali e Uganda naye agiddiŋŋana ebigambo ebyo la ilaha illallah tawhid era bw'ojja wano bikujjukiza tawhid tojjukira bya buwangwa na shiriki tawhidi gw'ojjukira situra linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala kati tewaliwo na mpeera za kulinnyako waggulu kaso zaako Oli kupozi wabaya kade kola muke exercise Mabu gama chiseka mzaya Exercise kamu nyumi de Oli na chikola anga ye Nenga toloza natu waliwe mpera zabe Abali nye kachi Abali nye kwa kasozi Nabo chito nebo tujia muhijia Kubaba natubanji ne muhijia baru wana Oli watali nye kwa kasozi alaba anga tatuse mu Arafa Nabi yaba gamba wona woyimiride mulusenye Arafa Obo tukiriza Na yaba natune muhijia baru wana Oli ayagala atukeko kasozi atalekeyo erinnya lye oyo mu kushirika akolebwa abamu batuukayo n'awandiika erinnya lye ku mayinja ago waggulayo kasozi n'aliteekayo ekyo byonna bikolwa bikyamu si bituufu eri omuntu asomye enzikiriza obulungi n'agitegeera wano wonna we tuli mu biseera bya hijja hijja yeetaaga omuntu ng'akyali n'amaanyi Walo wekituuka ekiseera wano wetuli wonna ng'ogenda kutambula tambuza bigere era mu hijja ewedde twatambula okuva twafuna chansi muhalekeyo obukadde embeera yatabuse yeetaagamu amaanyi nga gakola ki nga mwegali